Weewaawo ddala eruuyi bw'oba oteredde bubya nange eno nteredde bubya ate era nteredde kayige bataayi okwongera oba oli awo okwongereza ku lukulu. Nze battindira Baamaga Kaddu Balige Yankoona tuli mu kuyiga. Okuyiga tekukoma era ky'ova olaba tuli ku kyoto ky'okumanya ku mutwe oba mu videos zaffe tekukoma. Okuyiga tekukoma oba oyagala oba toyagala okuyiga tekuyinza kukoma. Kitundu kino no kyakubiri. Mu kitundu ekisooka na kunnyonnyola olugero ga luleeba okunywebwa ow'omwoyo kaakati ate kankunnyonnyole era nnyongereze ku lukulu. Bassebo ne bannyabo nali nkunnyonnyola nti eno yali ebbaafu y'Omuganda oba oyagala oba toyagala. Nazzi kuno baddiranga embugo endagala zino ze tuyita endeeba ne bazaalirira oba oli awo oli n'atandika okunywa. Enjogera eyo okutandika abantu okunywera mu ndeeba era olugero olwo lwatandikira nti ga luleeba ganywebwa wa mwoyo lwatandikira ku baami oba ku kitongole kimwamanya ekyakulemberwa ekyayitibwanga Ekiyinda ekyakulemberwa omwami gwe bayitanga Nnyonyi Ntono. Yalina omumyuka we nga bamuyita Kaggwandi Mukulaga. Abaali basima oba abaali baweereddwa omulimu gw'okusima ennyanja ya Kabaka. Olw'okuba baasimanga ennyanja eyo nga balinga abali mu budde ate ng'olumu bakakibwa kuba baakeeranga kiro ssaawa 9 era bw'otaagendanga ebyakutuukako ndibanyumiza bwe ndiba nkomyewo. Kaakati bassebo ne bannyabo abaami abo kye baakola baasimanga ebinnya ne baaliriramu endeeba zino ne batandika okunyweramu amazzi naye nga tebalina kyakola kabubeere buugi. Oli bwe yabuuzanga munne nti ate lwaki mwanyweredde oli nga mugamba munnange gano ga ku luleeba amazzi ge tunyweredde kuno ganywebwa wa mwoyo kubanga bannaffe abamu mwe banaabira. N'ekitundu ekyo kwe kuyitibwa ndeeba olw'endeeba ziri olw'endeeba ezo oba endagala ezaabanga zaaliriddwa abantu kwe banyweranga amazzi oba ezaabanga ez'okunaabiramu abantu okunyweramu amazzi. Naye kati ate eno bbaafu. Ebbaafu lwaki twagituuma ebbaafu? Mu biro biro ebyedda bassebo ne bannyabo baanaabiranga mu kalaayi era ng'oggyeko nti nga bwe nkunnyonnyodde mu kitundu ekisooka nti endagala ennamu ezaaliriddwa mu kinnya okukuumiramu amazzi ag'okunaaba ze tuyite endeeba. Emirembe egyo bwe gyavaako egy'oluleeba waaliwo omulembe ebbaafu y'Omuganda yasookera ddala baagiyitanga kalaayi. Ekalaayi ezo zifaanananga zino ze basiikiramu naye lwakuba nti ziri zaali nneneko. Bassebo ne bannyabo yadde olulagala olwengedde tuyinza oluyita ekireka ate era nga ekireka nakyo kyalo ekyalo ekiri awo ku luuyi lw'ebbanda bakituuma kireka. Bwe nali mbuuza jjajjange yaŋŋamba nti waaliyo ebitooke ebyali bigudde obuleka ebyali bisudde endagala ezengedde obulungi kye baba bakituuma kireka olw'endagala ezaabirangayo. Kaakati bassebo ne bannyabo eyo kansooka enveyo mu kyaddondo mu kireka oba ekitundu eky'ekireka naye nnyinnyonnyole ekintu kye tuliko wano kye twagala ate okubeera nga tutunuulira. Ekkalaayi eri yabanga ebbaafu y'Omuganda enaabirwamu yadde esiikirwamu olunsi oba ekigambo ekiyinza okutegeeza ekintu ekiyoolerwamu omusenyu abazimbi gwe bakozesa kiba kikoleddwa mu ngeri y'olubaati olugumu. Naye ebyo byonna emirembe ffe twanaabirayo ne tuvaayo mu kalaayi mu ndeeba. Kaakati bassebo ne bannyabo nabannyonnyodde nti omwana omuwala bwe yeekoona akagere tanaabira mu bbaafu y'emu n'ey'abakadde be afuna eyiye. Naye lwaki ebbaafu eno eyitibwa ebbaafu? Ffenna bannange tuwulirize kuno kunoonyereza kwange abakugu simanyi oba bakola ki naye kwange nga nze olw'okuba nti omuzungu bwe yajja wano yajja n'olulimi lwe ne lugenda lutusensera balina ekigambo kye bayita bathing abamu kye muyinza okusoma nti bath. Buli omu nga bw'aba kyatudde ali mutuufu olw'okukyogeranga nti bathing okunaaba
mwe muve erinnya baafu Abaganda kyabalema okwogera naddala bali abaali tebasoma ne bagamba eno ye baafu bo Baganda Wazzulu kiwedde baafu nze batindira Baamaga Kaddwali yankoona tekukoma enaaba yaffe eri 0777276127 oyinza oyita okwo naawe n'obeera ng'ovujjirira obunyomero buno bataayi mukkirize wamaana akeera mu bitokolo yenda batalwawo kati no bwe guba gutyo nange enkedde kubanga obunyonyi wama bwe mumaliriza okukaaba ate oba olinda kimu nti ddi owejjokole wama naawe katuyisiŋŋanye